Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Governor waffe owa Bank of Uganda atuvuddeko mu bulamu owesi The Buzz UG, tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga mwebale nnyo, namwe abakyali ku The Buzz UG, big shout outs to you. Baganda baffe abali mu diaspora, abali mu Oman, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, mwebale nnyo kubanga mukyali ku The Buzz UG. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Governor waffe owa Bank of Uganda Emmanuel Tumusiime Mutebile atuvuddeko mu bulamu owesi. Ekitalo nnyo, kitalo ddala, era Mukama Katonda asobola kubanga muumuza mirembe. Nakola story nga guno mwezi gutandika, nga guno mwaka gutandika 2022, ne nkugamba nti Governor waffe Emmanuel Mutebile tali mu mbeera nnungi. Era ennaku z'omwezi asatu mulumu, omwezi gwa December last year, ono yakola psinga ne basobola kubanga bamudusa mu ddwaliro erya Aga Khan, asobola kubanga afuna obujanjabi. Abadde alina ebirwadde bya battlinga naye tasobodde kumalako. Okusinziira ku mawulire esaawa zino agatambula galaga nti Governor waffe atuvuddeko mu bulamu obwesi. Kitalo nnyo, kitalo ddala, era ne bafamire ye bonna bonna tubasasiddeko Mukama Katonda asobola kubanga bagumya. Governor waffe ono appointment ye eyasookera ddala okubeera Governor owa Bank of Uganda yajufuna mu mwaka gwali gwa 2010 mu mwezi ogwa Jani. Appointment ye eyasookera ddala okubeera Governor owa Bank of Uganda, nga bwe kimanyi nti Governor wa Bank of Uganda contract ye eba ya myaka 5, era appointment ye eyasookera ddala yali ya 2010, naye bazze bagirenewinga nga kikulagira ddala nti omusajja ono emirimu gye wali mu Bank of Uganda abadde agikola bulungi. Wafiridde babadde bakarenewinga contract ye empya nga Governor of Uganda last year. Last year mwezo gwa Jani 2021, era contract ye abadde yakagitandikako naye tasobodde kumalako contract ye empya jabadde yakarenewinga nga Governor of Uganda. Mu byafaayo bya Bank of Uganda, Emmanuel Tumusiime Mutebile ye chief executive mu Bank of Uganda asavinze akasera akawanvu okuva 2010 abadde mu Bank of Uganda up to now. Wafiridde babadde bakarenewinga contract ye empya, kikulagira nti omusajja emirimu abadde agikola bulungi. Era mu byafaayo bya Bank of Uganda, ono ye chief executive asobodde okusavinga akasera akawanvu. Naye kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala, atuvuddeko mu bulamu owesi Emmanuel Tumusiime Mutebile afiridde ku myaka egy'obukulu 72, naye asobodde kubanga ava mu bulamu obwesi. Tusasiddeko aba famire ye, naye tugenda kuba tukutegeeza updates zonna ezamazika oba zigenda kuba zitambula zitya. The Buzz UG tukyaliwo, tukugamba nti subscribinga, gwatanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Gwaina opinion yo genda mu comment section osobole kubanga okomentinga kusonga zonna.